It is the final channel B in the no. Chibuzo chiri kumimaji hawa da final channel viewers over listeners. Bambuza dana nabatanzi sitole chi. Amaoneka dana nabatanzi nagawulide olunaku olwajjo na ine sigaka kasa. Ngabuli omwa agamba muzanyo akali amagwa nedda filimu lwaki omusajja tamulaga face ningamba okay nga sinabawa kisembayo kansoke nonyereze omugagga Rasa avudayo na postinga na agamba entetebo golanga mbwa abosimanyi entetebo golanga mbwa kitegeza ki gwaliyo ku final channel osobola okumbulira statement yeo chetegeza ente tebo gola angambwa chetegeza Rasa yente dana nabatanzi mbwa oba Rasa yembwa nga nabatanzi yente omukolo gwade kugenda maso chigambibwa kwabadde kuchala kuchala lwaba nabatanzi okulagayo omwami wali wakatambike mfunye akateberezo okubera nga yoyo omwami ali mu kifananyi wanonga bazina omukole eriguwedde bakola mukapate omwami mukuteredde wao ka video kalabao dane bine bifananyi mu butufu nkuwa maulire gano naye nange sinabera shua orensonga gwe wovayo nogamba mukyalawo akwanjula mbakaddebe nokola n'omukolo noyiwawo esente ezo nga yemulazirabye mu bifananyi ebyenjawulo lwaki face yo ebatevayo ndowooza ng'abasajja kangambe nze zanero mfunye dana nabatanzi kiba kinkakatako okwemulisa n'entegeeza ensi yonna nti omwana ono gwe mugwirako amatu mutute officially olw'ensonga nabatanzi alina histori y'okwebika ebikooti nga yeekweka face kitegeeza ki alinamu akabaliga akabaliga abeera tayagala kulaga bantu alinyeno neno tayagala kulaga bantu kituufu wa wayimiridde era mwalaba ka video nga Rasa ateekayo nga agamba ngenda ka deletinga ngenda kalagayo ngenda kolachi ngalaga alina omugagga kyemmanyi teri muwala ayinza kuba na mugagga n'asalawo kwekweka face okujjako ng'alina bakwasaganya bangi era ku ka video na buleminga nnyo Rasa olw'obutategeera mangu nti nono omwana yali agula mugule for the time era yandibadde amutreatinga ng'omuntu atemeseza abasajja abamu bamanyi okutemesa Rasa yatemesa ate n'ayagala okubeera ng'awasiza omukyalo w'ewaka naye ng'ekituufu teyategeera trade deal ki gye yalimu yali atemesa butemesa nti TV presenter celebrity kati atemesa yali atemesaako kati gy'obulaba nabatanzi yali yeekweka because yalina omuntu ali serious emabegawe ng'alabira ddala Rasa tali serious bamutemesaako mutemese just kubeerawo Uganda mugimanyi abantu bakola ebintu bingi okubeerawo so Rasa teyasomye eyo mbeera ebifaananyi bino okujja buli omu n'agamba nabatanzi akubyeko Rasa ekibaati biki biki kituufu waba yakoze omukolo abaamukubye ejje abaamukubye ejje naye nange sinaba kukkiriza gwali eyo ku final channel nange nyambo mbulire ndabye ka video nga bazina ne bangamba yono omwami nga noonyeza ddala kituufu omukolo gwaliyo ekibuuzo ekirala oba omukolo gwaliyo nabatanzi ki ekyamwambazanga nampijja kiba kintu kizibu nno wadde muli ba mukwano ne mukola omukolo ne best friend wo n'ayambalira ddala nga ggwe main ekyawula kyokka ku nabatanzi ke kantu kaatadde ku mutwe ka crown ako bakayita crown oluzungu linza okuba lunta wanyo osobola okunyamba kalinga ka crown kali kaatadde ku mutwe kuba singa kabadde ku mukono nandi kayise bango oba bracelet kati ako ko mutwe simanye bakayita gwali ku final channel osobola okumbulira bakayita nange basomeseze banga dene yesawa nange munsomeseeko ako kaatadde ku mutwe ke kabawula kokka ningamba ngabafanananga baba yita bafula wagalo ba metron abera ku mukolo nga bambadde bye bimu ngambo ke guyinza okuba gwabadde mukolo gwa muntu mulala bano ne bagenda naye n'ekirala tetulabye mu muntu yenna wa njawulo mu bifaananyi bino gwe tutamanyi ku nabatanzi nti zanero
abera ne mikwano je bachalibe buli lunaku bwakolo omukolo waliwo face jobuza nobuza oyani owanero muganda we mukwano gwe saidi ya mama we kojawe mu bifananyi byetufuna tetulaba mu face eyo yanja wulo betulabamu be bantu benyini ababera ne nabatanzi buli lunaku nampijja naba bazanya emizanyo ekikulowoze saatu guno gwandibo muzanyo kubanga tetulabye wa de mama tetulabye wa de koja wa de brother ate ekirala omusajja bwoba wasanze wokola omukolo ng'otegedde okukoledde ku muntu ng'ono singa ddala byabadde bituufu olaba vinka yatulaga omwami we nga ffenna tetumanyi nabatanzi ewa rasa abadde yeekweka omwami ki alina obugumu ku mukyala ali kwa demanding eno asalawo n'akola omukolo n'atavaayo kwoleka feesi ye kitegeeza ki ekyo kikozi wosalawo n'ogamba kambuukira abagagga ye babuukidde olina okubuuka n'obuukira ddala ensi n'etegeera nti munnaaye g'okwasaganya wansi awo naye okubeera nga weekwese bwotu kitegeeza bintu bingi kitegeeza either n'abatanzi baabadde mu muzannyo n'asalawo n'akubisa ekifaananyi ekyo oba kitegeeza omuntu ono ensi emumanyi nga nabatanzi yamukwataganyako dda nga tayagadde mulaga naye mukolo ki okubulako abooluganda bo okubulako feesi abantu ze batamanyi n'omwami n'omukweka ne mwambala engoye zezimu ekikulowoozesa nti munagwe mugwerekedde then waliwo ne kana bakayita gazebo keka gazebo keka kyako akabeerako ekifaananyi so and so introduces so and so nako tekalabikako mu bifaananyi bino bw'oba okalina osobola okukansindikira ku namba yange eya WhatsApp eyo nyongera okujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 abakuguba ebifaananyi kamera waaka yenna bifaananyi videography mukolo gwonna kebe photoshoot kabebe bintu bya office kasita kubanga weetaaga kamera work videography and photography kwatagana ne bannaffe aba Dreamline Pictures 256 enamba y'essimu ogiraba oba oyogera n'omukulu gwe bayita Frank gwe bakubire obagambe nze njagala ekifaananyi naye oba oyagala ekifaananyi kyo ng'oli mu ggulu basobola okuteekayo be bakuba ebifaananyi ebifaananira ddala se ebyefaananyiriza batuukirire obawo omulimu gwonna ogwetaaga video work oba kamera work ndowooza sirina bingi byakwongerako naye nga ge gamawulire agatambula ne Lwasa okuzza omuliro ndowooza ye n'ensonga lwaki Lwasa ekyandowoozeseza nti no guyinza okuba mukolo gwa ddala nabadde neewuunya lwaki Lwasa atandise okutuwa obutambi bwa flashback ngamba waye tomanya omanyi woba oyawukanye n'omuntu osigala olingizalingizaayo kkoolabe ki ekigenda mu maaso ng'okutaakatambi kali yali ayagala kwonoona mukolo guno bwe kibanga ddala omukolo gwabaddeyo nga woobiraba nange wembiraba bangi mbalabye mugamba kana wakali amaggwa eno firimu trust firimu zibaazanye firimu era nange ndowooza nnyo nti firimu paka we naalaba feesi y'omusajja nga bya ddala nga sinalaba feesi ya musajja ono gwe bampadde mu vidiyo wanaazina ndabanga omunene compared ku kifaananyi kiri naye owaayi byebwe bampadde gwe ali okufaino kyano okugyako ng'olina alternative endala osobola okunteraawo mu comment section n'ombuulira ki ddala ekituufu gwe ky'olowooza oba nga bwe kyabadde oba wabaddeyo ku mukolo nga wabaddeyoko ku mukolo mpeerezaayo ku kifaananyi ekirala ebitali bino ebitali mu bantu be tutamanyi abantu be tumanyi mpeereza ebitali mu bantu be tutamanyi tutegeere nti ddala guno omukolo gwabadde gwa ddala It is the final channel. Mpozi kanyongereko ne kano. Bannaaye abantu badduka okuva mu kibuga kati wano neewuunyiza lockdown eno ddala omugaso gwayo. Kubanga w'ogamba obulwadde buli mu kibuga. N'ogamba abantu ate badduke babutwale mu kyalo kuba otaddewo ennaku nti abantu basobola okutambula. Kitegeeza weba ddala weebuli nga bw'amaanyi mu kibuga. Wabadde tokkiriza bantu kudda ate mu byalo. Kuba kati bano bonna abadduka tujja kugenda okuwulira nti ate kati mu byalo gye baalaze. Kitabuse kati ate ng'ate mu kibuga waliwo ko facilities entonotono eziri mu Uganda esobola okuwanirirako. Naye mu kyalo
Ndoza bagenda kuba malawo bumazi. Simanyi mfunye mwokutya naye nga 10 public transport wakoma kati buli omwadduka. Simanyi oba government ya calculate n'egamba okuwa abantu emmere kijja gibeerera expensive nnyo. Kijja gibeerera expensive nnyo okusinga nga ate bafudde. Science samutegedde ku luno. Naye nga kyekyo tulinze nga 10 tulabe nga lockdown ejja mu mbeera. Senyiga omukambwe ye mungi kyemmanyi abasinga w'oli owulidde kaafudde COVID, owulidde kaali mu ICU, owulidde kaali ne lockdown saagitegede. It is the final channel being the no. I'm out.